Yo Gundam, yo get it! You just song him. Katende waone no. Waone no. Kubaka tu wado kuroji labako. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Tulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere tuli ku lugendo lwaffe tuli mu kukirira tuli wansi eno okwata ew'obulenzi Luwero, in fact Luwero Kasana Luwero otuuke Kasana Luwero n'okkiriramu ko wansi eyo kati tuba tudda wansi kozi waliwe tukkiridde bayita batya bali Kiwogozi Kiwogozi tudda ku kyalo Bunyaka tudda ku kyalo bakiyita Bunyaka kitututteyo amaso ku lutimbe togenda kuba ate ng'okiraba emboozi yakwewuninkiriza nakuba ate ng'oyiga n'okulowooza nti ddala mu Uganda bino bibaayo oba nedda kino kye bayita ndowooza okutambula kulaba okudda ne kuba okunyumya tuddawa okudda ne kuba okunyumya yita munno mugambe asubscribing asharinga commenting saako n'okubonyesa enjiri ya Uganda Byogere tukkirira wachari wondo za ka distance ka wavuko takutukayo bano bali memwanyi bantu muli eyo muli mu bibuga muli mu mugenda muli mu kuko eno buli mu kwa jya kugenda mu maso pola pola tubuze sebo omukulu Sabakachi Simon Peter yatukulembedde olugendo luno abangi gwe bamanyi nga yanga zonto ngeri gyali omusajja omunoonyereza n'omuntu omusomi omukugu kitegeeza gye tugenda wajja kugasa nnyo erako sulo okuba ate nga tutuukayo baabo banyonyole sukuleke oga tugende tujja kuba wala tuwade tubuze abali ku Uganda Byogere tuwade tubuze twebuza ku mutako omusajja omuwanvu alinga omunyala kubanga lyange litwali okola mpola seo si munyala abanyanya alinga omunyanya lwaki obigeraageranya n'ebyange kati naatulagirira
tulimo kubirikirira tulimo kubirikirira ogendo kusinka no mwami aline byafayo kunzi eno ala byafayo byo biwunikirira kwagendo kulawe mboze eno ogenda kuyita jajjawo jajja ne jajja gunbona bagirabe kubanga yewunyise oyina nokufuna kecho kulabirako nawe nokole ekyo notandikirawo nawe notandikirawo nokole yafa noita omutima tegukusula Buli oluja no fuluma no laba kuntana juwa sibi emyaka egundi ngo chaliwo. Ali mu balabula. Eh? Ali mu balabula. Tubasunira ke chijja. Basunira ke chijja chibagendo okulaba. Kati babe buze ite twa mwa uli jo. Oli akwatuso sokuza. Ayena endo za mwa mwa fungo oli kati atulagide mwa fune. Singatu buziza wa motoka yandi bada tulagira wa mushi yasinsa kola gidira go kubabu utyo wachu kusemu nenge nyumba za beye ziliyo eh atenga tuli tuli mu ruwero na ye nyumba ndabe na ba ruwero tuwa yangula nzindi bayi bambi Mzee, bitamula bitya. Simu bi. Abayi ko gunto jela ye record. Ah, akafonga kasiri. Toba kwa ulide. Bangambe ati tuli kuna koma magala babiri. Kuli ko mugagga no mwavu. Chiringa nyimba kasazi ba mo byombo sizulira. Eh. Njagala n'example yanga mbadde n'ebizibo. Ne bikendera nze chovola bambagira nyo eri wamala. Tayinza kuyimba luyimba n'olutena kawa kuchayi. Eri wamala kunyimba ze zonna na mobili. Tewali loterako muntu nga akuchayi. Nti rumukose ne leta kusasira. Ne bila sikonywera. Mala kujoza. Eh? Ngoli ne baba atanna kuchawa buruni na ruteka mu. Ne jira simonywera. No woka sabye tokanya. Kibalowoze. Balina kye bateekamu. Aha, kati abantu balina kye beteekamu muli. Mu kyalo bofuna essente. Nga sibugagga bofuna essente. Bwo bugagga kirala nofuna essente kirala. Bofuna ssente. Bwoba toguze mayembe, oba wagula omusamba. Bwoba tewagula musamba, oba watereza empewo z'ekika. Ate mu tawuni oba mubbi. Ate bwoba tewabba mu tawuni. Kitegeeza wagenda mu lumati, waliwo ekintu kye bayita limati, ekyo ekintu kiyingidde. Iru limati ndowooza kuba kya luzungu ate n'abazungu bategeeza Kati simanyi lwakinza Omuganda. Ekyo oba Illuminati n'abazungu tebatereeza bulungi Luganda. Ate ffe lwaki Abaganda twagala nnyo tutereeza Oluzungu. Kale tuli Bazungu. Naffe bategeere nti aboogera olwabwe tetuli lwabwe. Nawe nga bwe boogera olwaffe ne tubasonyirirayo nabo si bwabwe. Kati kigezeeko gumu ogusemba Illuminati. Illuminati. Kubeera si kye kirungi okwogera wadde okuyiga. Ate sinyoze na myaka 20 mu Uganda. Bantu bamaze kubulwa nsi kubaleka ne balowooza nti ojjigo babajja teekawo kino kuba oli omwami bamutuma emmere. Taata oleetayo amatooke n'omuceere n'ennyama. Bagendamu ekasana nga ffe abali eno nebimubula. Nadda ne muwogo naye nti mukyala twebake. Naabo bwe weesiimisa abali obulungi bali mu limati ate abalala nabo tebeebaka. N'omubuuza osula n'ani ateebaka kuba obutalaba muntu ateebaka oba naye mu buliri. Kakati bo bajja ne bagamba nti naabo tebeebaka naye nga tasula muntu mwasula. N'obuuza ateebaka nga tosula naye wategeera otya nti teyeebaka. Kiteeza naawe teweebaka. Tenafunako wali omuntu omu yagamba abantu. Magala yagula omusambu. Gwaliiso limu, gwa bbeere limu, gwa kwegaana nakuula lubajja. Oli bwe yabinga nti gundi agambye
wagula omusambo namuga nti amwewuunyiza obutaba na mizi twagula omusambo ogwo mulamba baba n'atwala ku kono nemfisaddyo kakati kitegeeza talina mizi ate ng'omusajja yatugaana obyogera akati ne bamuddiza amawe nti owaayo omusajja gw'oyogerao nti yagula omusambo agagoyina oludda nanumba nambuuza eriiso eddala yalirina ate kyamuluma nnyo okusinga nze nanuma nagamba nogamba abantu nsinze nina oludda lw'omusambo erimuka kati lwabulirawa memanga nange ninako oludda abatuwuliriza ku mboozi y'omukafunda mwebanne mwebajja kukwata mutwe kumiddeko naku olwaleero tuli mu kitundu bakiyita Kasana Luweero Bunyaka sokotemetemere Kasana Luweero tuli ku kyalo Bunyaka omuluka Kagugo ogwa Ssaabasajja eggomola mu Myuka Nsege eya Ssaabasajja essaza Bulemeezi mu gavumenti eya wakati tuli kwero si wano Bunyaka omuluka era gusigala Kagugo parish Luweero Ssaabu kawunti eya gavumenti district Luweero tusaija ebbiri yesebokyabasira Bunyaka tuli Bunyaka okutuuka waneeno waliwo distance mpanvuko naye ate okuva ku main road ya gibayita Bombo Road okuba ate ng'oyingirako munda tekisobola kutwalira naye nga tesobola kutwalira dakiika abiri ku bodaboda ng'oyingira ekituleese tulina ensonga gye tugenda okusosotola emboozi egera kubeera mpanvuko naye mutukkirize tugitandike mu mbeera emubuuzaako wandirizaako nnyo ku lubogola Simba era mu mboozi y'omukafunda ssebo omulamba gugwe njagala osooka okube okutabula mu mboozi y'omukafunda omulamwa omulanga gw'okuba gw'ogamba mu mboozi y'omukafunda kujjamu ekyo ekintu ekiva emabega wa pulogulaamu yo nga kitukanga kiyanga ekiswakira okulya omuntu kyekisinga okunnemya emboozi yo gimalako kibeera kiswakira ng'ekintu ekiswakira okukwata we kiddayo bwe kijja kyekikyasinza okuntiwakiro ate tuba tuyingira obudde obw'ekiro katifo abaakulira mu byalo nga batugamba waliwo omusezi ng'olabanga gwe bagamba ali muleedi yafulumayo tulina Muzeyi Magala interesting story gye tugenda okubate atunyumyako bingi ebikwogerwako naye nga ensi ekuwulira saako ate ng'ekulaba biki ebikwogerwako before nga tufuna bagenda wala by'owulira nga si bituufu byonna byebanjogerako biyinza okuba ebituufu bisobola okuba ebikyamu olw'okusinziira ani abyogera nti abantu abamu tebatwala budde kutegeera ki ky'otegeeza naki muntu lwaki yakola kino ekyokulabirako ekisinga okunjogerwako ku kyalo nesimira entaana nga ndi mulamu ku myaka 34 kati abantu alaba watandikira okuba nti akola nnyo nze ate wenasimira nga balabanga nze afudde bwegaba abantu lwaki labanga nze nasima entaana yange kubanga mu Buganda Abaganda bonna abaali abettutumu Stanislas Mugwanya yazisima 1913 Zakaria Kisingiri Sapolo Kagwa bonna baafa balina entaana zaabwe era kyabuntu ne bwe kuba twogera ku bya ddiini bwe tugenda gyonna ebbanga lye mmaze nga ŋŋenda okuziika basomesa ekintu kimu kwetegekera kufa kati ŋŋanze omusajja atalina ddiini gy'ensinzizaamu naye bwe nkopa y'ekirungi nakopa yo gyakwetegekera kufa nkutunuulira nga neewuunya pressure gye yava amangu ate obwali bwagazi n'omukwano omungi teyali pulesa kisigeeza ekintu ekikusindiikiriza okwagala kwolina kukufa kuyitirivu nnyo saagala nfe kati naye ate kunsanyusa okufa nga manyi bwe banziika kyawulaba okufa nga tomanyi bwe bakuziika kubyamu bakuziika 8:00 etonnye ku 7 entaana yakusenamu amazzi bwe bakuzingira wabisi gye bakutwala wannyogoga naye ng'ofiiridde ku myaka 3 katwogera 3 naye nga wali omanyi ojja kufa kakati nze tojja kuntwala wannyogoga nga naye bwonzijje wannyogoga n'ensima bantwala awakalu era waawali entaana z'abaganda zonna abasajja abakulu abaganda wadde nazisima sinnakula zibeera mu lujja kyekizaala ekigambo kijja olubadde olujja lwe okubeera ekijja ababadde abaana be okubeera bamulekwa bibadde ebyobugagga byokubeera emyandu babadde asigala akuuma emyandu okufuuka namwandu teri ntaana ya muganda gye bateeka bbali wa lusuku amalaalo ge gabeera mu lusuku era amalaalo ago tugaawulamu emitendere ena
waliwo amalaalo ge baziika ku malaalo g'olujjo olwo waliwo amalaalo agabeera mu lusuku wakati nga galiko empaanyi bbiri gaba ga mupakasi agabaako empaanyi essatu gaba ga mujjwa gabeera eri ku lusalosalo agabeerako empaanyi ennya mu lusuku wakati gaba ga musimbu wangisebo ebiseera bye wasimira mwetaano waliwo wasizza nze nawasa 95 nali nawasa dda ugampasizza ggulo limulimu nawasa nina emyaka 19 sijja kuvaawo ate bwenaavaawo ani anakuwulira omukyala njagala ontemeretemere ku lunaku olwo lwakeera okusima ekinyi ekyasooka ova mu nyumba nga omugambye eki kitengenda okukolera wali nze kuva mu buto bwange nakula njogere negomba ebintu bina okugula pikipiki Vespa era ojjagira bawaliwo eri ekyaliwo weziri bbiri n'omwana namugulira okusula mu nju y'amategula era yiyo okuvuga emmotoka benzi gye sinnagula n'okwesimira entaana weegomba byegombe kyosembyeyo kyekisinga okunumaza ati ati lwaki kikuluma nga kyewandisinza okwagala ennyo kuba ebbanga lyonoomala mu kufa lye ddene osinga lyonoomala ku nsi kati ate bwotegomba woonoowangaalira noweegomba wootoowangaotola nti oba mukyamu omukyala ebyo byonna byenna wagenda omuwasa ngaobimunyumiza bwe namala muwasa ne mbimunyumiza so sinagenda omuwasa nga mbimunyumiza namala muwasa ne mbutegeeza bye njagala yakuddamu naddala ekisembayo ekyo ekyentaana yali talina kyanziramu kuba wano siwawe kuwange omanyimu abazungu baabono namulowooza amaka g'abantu babiri kyemutaagala kuwulira amaka gabaganyinimu era bwe muzze mubuuza ewamagala temumuzza wamagala namukyala bakumanyi ekyalo kyonna kyonna buli woyita neggombolola ne disitulikiti toyogera kyalo kyokka tugenda wamuzeyi magala wetawali ombuliza w'obulenzi mayiro 10 nekakooge bamumanyi wana wonna wonna awo mugamba nti njagala okusulako ku nyumba eyetegula okugulako ku piki vespa njagala okusulako mu nyumba eyetegula akamwenyumwenyu bwekali njagala n'okwesimira ku ntaana eri akulaba n'akuwuliriza feesi ye yakutunyala yeewuunya yakola ki yasanyuka nnyo kuba alaba obuzibu bannamwandu bwe batuukamu enaakaaba bamusaba bbulooka aba yaakasirika ne basaba omusenyu guweddewo aba yaakasirika ne basaba ebbaati n'eryange mu limu eriri era okuleka nga yali tafumintiriza gwe kubyamu omuntu akaabira bba n'oli akaabira kitawe bamunnyonnyola mukyakaaba omusenyu gulyanya okumala mukyakaaba twagala bbulooka mukyakaaba amayinja tewali kakati egituufu alemwa olumu ajja kati naawe kennyini bakugaa twagala bulooka nga bafunye zikutwala kuziika kitaawo kikusanyusa bayita enkiiko ekiro ku muntu ow'emyaka 5 bamusondere bwe bamuziika nga bwe bagamba basonde ba myaka 2 nga ye alinga atamanya nti ajja kufa yeetegekere bwe bamuziika ekyo njagala n'abaganda bakirwanyise bakitegeere nti omuntu ajja kufa era yeetegekere abaana baffe balina gye bagenda okukola nga si weewalungi ennyo nga babatuuza mu nkiiko ekiro ez'okubasondesa ebyokukuziika ekituufu nga bibanyigiriza nga yafunye bufunyi transport mukwano gwe gwe yamuwadde amuleeta namuzzaayo ne babatuuza mu nkiiko ekiro musonde naye nga neeyafa afiiridde ku myaka nga n'okufa yali akumanyi essaawa yonna kweoli n'aluma transport tanna anamubaddayo amusasula atya ale n'atandika ne bamuyingiza ne ku musenyu ne bulooka ebyomuntu eyavudde ng'amanyi ajja kufa kati nze okutaasa abaana bange ne mukyala wange asigaze kimu kyakka bajjukira mmala ennaku nnya nga nfudde bakuba ennyimba 6 anti era nagugange saabutadde ku muliraano abatuwuliriza tuli mu mbozi ya mukafunda inside the situation room tuli mu maka ga muzeyi magala tazibwawo bali kyewuunya tumusanze manyanga mani muzeyi magala tazibwawo bali kyewuunya kitaasimbwa bayambadde musajja alumbwa oli wa ddiini kitaata akati neddira lugave kyenvaano eddira kitange yali yeddira lugave sisobola kuba na ddiini nga katonda gwe nsinza talina ddiini kitegeeza bwe ngifuna mba nvudde ku ye ndi neddira lugave lwa nsonga kitange yali yeddira lugave nejjajja nga azaala kitange yali yeddira lugave sisobola kuba na ddiini ng'ate katonda gwe nsinza talina ddiini
kubanze gwensinza ekyo yuti okuchibwa atulambulire ekyo yagala kitulambulire ero bayo tugambe nti nabana boli nabo nabonda balinga ngwe tebayina linya lya dini aha tebayina linya lya dini dini kitegeza nzikiriza nze nzikiriza mu gwanga lyange omuganda obuganda kati dini nzikiriza nti jeri kunzikiza jemmanyi nti nzikiriza Katonda omuyinza wa buli kantu tebamusaba tebamwegayira tebamwebaza tebamunenya akolanga bwalabye ye takyusa kati gana amanya bazadde we baga kuwa oba wagepatiika kamalala saagepatiika kokwepatiika kitegeeza weetumye byototegeera okusookera ddala banzanzi magala bali tazibwawo magala tazibwawo jajjange n'atuma eri abali kyewuunyi kitaasimbwa nakula nga siina muntu yandabirira tebanfaako bufi baaliwo naye wano nagulawo nga nina emyaka 13 n'emyezi 8 wano wennyini nagulawo nga 6/29 nga nonda kase omutwalo gumu wali bakusasula sente mbeka okufuna sente nafuna omutwalo gumu 14 ng'olonda kasi wagusondera bbanga kyegufuna myezi ena tutudde ku bugazi bwenkana ki ninawo futi bibiri wano ziri 148 no ziri 208 wali ziri 208 wali 148 omutwalo gumu obwenyini naye ng'ogufuna nokukyalo bakulangirira nti omugagga waako n'owuuyo ku myaka gye 13 n'emyezi 8 wazaalibwa mwaka ki nga 5 December 1976 wano bazadde bo watandika okwerandiza era wava mu ewaka walaluka mangu n'ova mu makaga siralukangako siralukangako era sibangako mulalu walikaliddalo n'ova ewaka ngatinabatuuza maama wange yansulawo nga nina emyezi 2 wansulawo nga nina emyezi 2 jajja wange nankuza kati twabeeranga tutambula na jajja era okujja ku kyalo kuno twajja kukubagiza naye nga gwe tuzza okukubagiza yafiirwa bbaawe nga jajja ng'amuyita muwala we naye nga si ya muzaala ne tusuubira nti bwe tujja eno nga tuva busujju transport tumusanga eno twasanga ono yadduka olutala emyaka egyo twajja 83 nga yadduka 81 nga nekiryoetokota bukulokosikufe tetugigwamu wakati era enkeera twaddukirawo olutalo kati ono omwali muzze okuziika yali kukubagiza ye yafa gwakutaano ffe twajja gwa 11/83 yali yafa lutalo naye yafa lumbe yafiira na mulago ne bamuleeta bamuziika nawali tuwaviira ddala wano sizaalwa kuno nze nzaalwa jjeza mawokota waajiino simusookese makulu kuno twajja kukubagiza era kuno siinaako wakikakyange ng'ogyeko abaana bange oli we bamuteeka wali wewali wano osigalawo nga saasigala wano bwe twadduka oli be bamuziika 83 naffe ne tujja okukubagiza mu gw'11 twasanga lutalo wakati ng'etokota era nefuna omukisa ogulabako era nefuna omukisa obutalufiiramu netudduka saalwenyigiramu nali muto naye nga emyaka gyali zinzikiriza olwenyigiramu kuba neyasima muwogo nalina emyaka 8 nali nsobola omusima eyasima muwogo nga atwalira abayeekera okulya yali alwanye naye obuyeekera okulwa tekyategeeza kukuba muntu sasa omutte ne bwewasimanga muwogo nobatwalire oba lumonda wali ofuuse ayeekere ensi yabwe twajja ne tudduka twagenda bukusu kirya mulondo bulyankuyege luwuube paka ne tugenda eyo sekamuli ne twebweka paka 85 ne tudda nga jjajja wange mulwadde ne tudda ne tubeerawo mu nsiko paka awo lwali lunaku ndooza lwa bbalaza lwali lwa bbalaza nga 25 January 86 lwali 7/11 ne batugamba abanunuzi bazze naye ne tugenda e Kasai ne tusangayo bwe bayita abanunuzi nga bambadde engoye enjirifu tulefaana nnyo nga tulabye abantu be tulowooza nti abatali ba bulijjo naye nga bonna babunye ensekere be baayita abanunuzi
Era ne tuge. Ya kuri kubali oloba NRA. NRA ezze. Ya yuri khayuri kila muluye mu lutalo. Nga buli gola ba. Ya mununizo mukuru bwa mulengerako. Samulanze natuka munamula kirana musanvu saba sajanga akyali saba taka. Kulutike ku daya siseruwero ninga bwachali busumba. Ku Christmas ya kinana musanvu. Nomulaba ku president namulaba na agula ne omuyimbi Jimmy Katumba na imbire na kusatu era nagenda ndonge kuba ndonge kubanga rwero twaja ku matoke ne sabule nya nze nyimba zenzi jukira na kuba basa na kuba chintu choyi na namulaba nze Jimmy Katumba namulaba na kuya kangembe kanti batuga ya fa 10 na 10 na ni Jimmy Katumba na Jimmy Katumba afudde bire mukaba Kwenye miaka tano mukaza, Jimmy Katumba, atari umaru Katumba. Hey, umaru Katumba ya. Jimmy Katumba, ba muzika saidi ya gayaza. Umaru Katumba, ba muzika jindi, musa, jindi cha bugerere. Hey, Jimmy Katumba wawan. Umaru Katumba ya kwa. Ya kwa, istamande ya chenda mwena. Hey, ya nariwo, hine miaka avili mwena. Ya nari ntege. So, president omununuzi ya jatia. Yali inga fuki de dalo omununuzi omukuru. He, ya jida muka wunda suti. Nga ya kachi. Jina mulaba. Vila nari mwana mtonga banzi kilizo kujimi yao. Hatete biyari buwebi tinti ya maje gabela unyo. Vila nisaba saja na mulaba burunji. Katiba no baba nunuzi abadi yanga wa yulise yulise. Chichiche baba gamba. Engoi. Ha, tebai na nyoche batu gamba. Kuleka abantu abakulu bakube enduru n'amaje gali wali ku kerezi ya kakokolo nga wali wa kakanisa baka itikabikira kibaita mwe bateke ebyokulwana era abantu ne bajja abamu ne babirutinga n'ebintu bye bali bakozesa dukire bye bakozesa bali babibbeene buli omu n'agenda alondamu ebibi n'abizza awakala abamu nga bomanyi gwe batwalako ebibi yadda n'ebintu nga musanvu. Sai na mufaliso jaja no mufaliso ngagana wo gwali bugu. Ologa gwo obutuki bubuliko. Gobutuki bubuliko ebisere. Ah nabaye bibbo yali bitano no soani mwenda. Mbambi eti ko lina atugama muli awo. Abanyanya bali wali kupira. Era ne tubisula. Ne tuduka safu. Ebibo wali obitwala. Ali bibi nali sanze wabalonze mu ebirungi. Bali balonze mu gabibo byebisigadde ne so wane ze bumba. Zine ziliko obumuli. Ngera tani kamaka. Sali sitani kamaka nali mbera ne jeja wange. Ngomutu ali dalabe ku. Twali na yene kolwo. Ne yabba. Teyabba, tekwali kubo, kwali kulutinga. Umaia ulo kulutinga. Tewaita chero, ndia teba mubi. Tetwalo nda, tete walo nda mwe kwa ntu wabade bani. Okulutinga kwe kulutinga omuntu nga toina gamba ku. Okubba kwe kubo omuntu nga singa kusembe yo ina chomukola. Ilono buka kafunti chichi. Kati wali twali kulutinga, vitali ikoba njini vyo. Njena fete twafuna. Babi wajibu wabisula msuzi. Tu wabisula nga batu gani abanyanya bakumiwa. Soba noche bali na ekigendererwa. Boba bali na bali tebafunye. Nibama ye vachu kugamba. Yona yetu ina tuvikola chini. Mubireka. Ena tu abireka. Nibabi yetu alira. Nibabi yetu alira. Abanyanya bibani ya babali na mani. Abanyanya nje mkutake Europa. Bala yuka bibadinika. Bala usaja bali mawavu. Nabala ba. Ketu ita abanyanya. Ne ye. Baganda bibaba kazi za kechu. Munsi Sudan eri abantu bayita anyanya kati jeno tito okeru lutwa wamba obote nagenda pansa amajaga omanya abantu ekibatabula balowooza Museveni yawamba obote kitali kituufu yawamba jeno tito okeru lutwa kasi ekibuzaabuza abantu era buli bw'omubuuza Museveni yawamba obote kitali kituufu yawamba jeno tito okeru lutwa yaleeta amajaago nga mawanvu era gasanya abantu nga batugamba bali saba kazi ebera alikanyugira mwana mu mugongo ngwe na sigala akola ki ne tubalina ne batuga batuse kasala ne baluwa nti baba sajja amatuga ne bagakwata bwe bati ne bagasubira ene ne galengejja ne tubalinda tubalabe ngate mutide twali no okutelenga tulina okulaba ku muntu asibira amatwe mabega ne tubalinda bambi nnyo ne buli yabalinda atafuna sasi yafuna emiggo mukuli kafeera abaali abato bambi nze nafuna komu emikisi yange n'okulabira ddala kuba nyanya olumu nali mu toyi najja omunyanya nangamba abakulu baba neŋŋaana okumubuuza gye bali era yandeka olulala nenninya akayimbe kali wali ku kyaki era yandeka n'olulala nabasanga yenna luvulewo abanjawulo abanyanya baali banja
Nina bula ba maje no ganti nsanze wali amaje gagenda naga. Eh kati tukye bebali mu government. Yanga bebanzi. Nzenda bula bapo. Ne ba tutisa kutulimba nti abakazi maina amabere gagwela. Nga muyimiride mulabe ko. Tatuyimira kulaini. Bwagana ba ganti babo bakirirawo. Oyagala olingize. Obone ba ganti ba wetirawe mu gambyo nti muwetera. Oyino bali ndola bo muntu asibya amatwe mabega. Na kanyugira omwana wali mugonge be. Ase ruya tisanya abati abantu. Abantu. Eh. Okay. Watubade tuli nga tuli kumanya gwepa kwa nganya okwepatika ko okwepatika. Eh. Otugamba ewangeli jiwajja wano mu majju kungubaga. Gwe no ne musigalawo kutoka kusangawo. Eh. Ah wano siwe twajja kungubaga wano nakawo buvanyuma. Wano nagura obu kati obade tugamba mudda mchinala mweta olutalo luwedda eh kati nebe twajjo kubagiza tuba bakomawo mu lutalo tubabulire kyatuleta twajja bakubagiza lwa wanta ate kufanya nti monze nti ye batubuzizawo batugaya kati bela wano batusalide wali akaproject bangaza ya senga wange Uganda wono gwe tuzzo kubagiza na musali wa musirimu namba ne tubeerawo twabeerawo yo senga wange yali agatta maama we ne taata Nahinga tata wangu mulala ni tata wasema wangu uli mulala na wana wetuwa joko kwa jiza. Kakati, netubira une jeja wangu, inga chitegeza. Poroti yeriba ajisalida jeja wangu. Bariba anabe, yes. Juki la chitanga haba kakwa atagana na vongu. Eh? Yes. Haba kwa atagana na vongu tibaruganda, nenga akakwa ate katono kubana haba wadeyochi. Chaka, wakuloti. Haa, poroti. Kati ni jeja wangu na makagwa atenda, ngabili mwenye ogwe kumi. Ogwe kumi. Kati na ino kunonya wenzira. Muni yaka jemi tu. Ejo. Kati chitegeza chinti na ino kukole nyo. Yerabwe yafa. Yafa lwa kuna. Chunga kuroku tano. Senga wangori gwebari nga gwebawe laka kapoloti kumina. Yaja na akatunda kusanti. Nangamba magala wanontunzeo. Nonya oragi. Ngo ine miyake ni? Na ine miyaka kumine nando. Kumine satu ne miyezi nga mukaga. Oine miezi ebiri okunonya sente ofune wobera nenga erije wabota si miezi awo wenyini andi neri nebe ndani badenzi jukira iyo nali kubukojja bwatata wange jejja yali abera giba muzala yes nga nebe mbanzira bali bali bedira andi ganganze nedira rugavenga sinaso nga lwachi nzira iyo sigala yeri nokudda yo nga tekikola makulu nokubera wali tekikola makulu nga nina kunonya wembera kasi echaddako bali kunonya sente Ogenda mu ebiseera ebyo nga kampani zitandise okukolera ddala. Bakitakasa na coffee factory. Ng'ekola. Nga tulondemu ayi tulondera siringi bina bina. Buli lunaku. Ah ah. Buli nsawo n'oba olonda ensawo satu oba okoze siringi lukumi mu bibiri. Wow. Nze akutwalira bbanga ki okuzibweza? Omukwano. Ah, sente anti ziba ensawo abiri mu ttaano. Nga walina speed. Anti akati teri y'omuntu asobola kukola. Natanyigirizibwa kati naina speed nga nekigere bankikola ki kirina tayagala olina okubeera nga olina wooli era nze nagaana okunsuza era nze saasulako wa muntu mucuma manonda mwana wasulanga n'osiibanga ng'olonda nonda era bwe naweza sente omutwalo gumu enkumi nnya mu lunaana ne ngulako wano omutwalo ne mpatanako omwami bamitalawule enju ya nkumi ezi Nenova nze nasoko zima enjwe yesubinga elimu ekinabiro ngate tukase nyi naye banange tere era yali awo naye ne dalid abantu uliriza muzeyi ozi enyumba nga ekinabiro nga ezibibweti eyo yali yabisenge bimeka ah te yali ya futi 10 ku 10 ngesenge kya 5 mbamu ekitande kisite No semintinga wali akanabiro yingiri. Wa semintinga. Na samu seminti zali kilo 5. Nenge chinzimbi echinabiro. Sikubanti ndi mukaga. Nali mfuka nnyo kubuli. Nga manyi. Chijja kunyamba ngo kuvalo kubuli mfuke wali ne banga linamala mu nju eyo. Safuka ko ku chinabiro okuleko fuka kubuli. Nda sibukira lwe nazo fuka fuka mu chinabiro. Kumyaka 10 lesatu. Olo katubala emyezi emyaka 10 lesatu ne myezi emeka jiweze 10. Ne myezi ja. Emiezi emiaka 13 na kugoba wali. Emiezi 13 emiaka 13 na miezi 8 uta ogula wali. Olontunzi de miaka 14 na miezi 2. Bana male miezi nanga. Uinaba ka oyine nyumba. Yani ne nyumba yangu. Eranze buchamba munsi sifu kwanga ko ngo omwana. Nti gundi tokola kino nze nefuga.
era sifuba n'abaana bange sibafuga era mbanyonyola bunyonyozi kuba sifu nze natandika okkula nga nze ndi mwami era nze mukyala wange nga nfuluma kino na kino na kino mwami yambitanga mwami wange tetulina mafuta ye mukyala ye jjajja wange kati nze okuva lwe nakula nali mwami naye ojjawo obukakafu nti ku kyalo kino gwe yalina ennyumba ey'ekinaabiro wekka anti nali nzimanyi ezaaliko Sekiranda Nyombi Nyonjo nze ffe twaliko abavubuka ne Jimmy waliwo sandikadiwe ffe twaliko abavubuka mu buddo naye nga nze nina ey'ekinaabiro ate naawe saali na muvubuka nali mwana mwana yes naye nga nina enju ya kinaabiro okay. Abatuuliriza ku lubogola Simba Sakuna batulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere. Tuli wansi eno mu Luweero Kasana, tuli ne Mwami Magala alina amannya agasukka mu asatu. Galiana. Galiana. Naye nga gonna galina kye gitegeeza. Abaana bolinako bali bati. Amannya gaabwe. Omukulu bamuta Nakibuuka tazzikawo, Nakitende bangi si banno, Katende baali baseka. Najuma kyewuunyizibwa Serunjoji gw'ayambadde nanjinga amuganza awongererwa ne Nabukalu Basiima Bagala ne Navubya Buzaalenge yoga wadde omwerabidde alabika ali wala tali wano tali wano ye tali wano atunyonyole kumanya kigategeeza abaana abo omanyire kinatandika obate matema amanya kigategeeza kubanga ogawulira nga gawulikika nga bonna abo badde batutemera kale tutemere kimmere ntandike na gange agago bado nze Magala basala kosala erinnya lya Lugavu ndigwayo nti kirivaamu kirugira Magala eddiba tazibwagwe wali oyagala bwafa bali kyewuunya abantu jjajjange bwe yafa beewuunya nnyo kuba nti nfunye we mbeera kitaasima ngoma omanya kyemeza kyokka ono neemezaawo nzekka musajja alumba batulumbye bingi alina amayembe alina lubaala alina omusambo alina kati nzize kuga abaana kati kundaga muntu kwegali kwegali bateekako Magala bali kyewuunya tazibwawo ngagamawanvu gwewe kaine ndaga muntu eina amanya amawanvu ndo ate swazini gatayina Muzee, you have an interesting story by now. No swazini gabali wandika. Mulari elisinga aganga. Abana. Nakibuuka tazibwa, Nakibuuka lyandiga. Jjajjange yali Nakibuuka. Tazibwa, tazikawo gwe wali oyagala bwavu. Nakitende bangi si banno. Bangi. Si banno lwaddo balabanga banno. Si banno. Katende baali basika. Bantu bangi bangi baali baseka Najjuma Nabukalu kyewuunyizibwa Nabukalu Basiima Bagala oli akusanga naga mwebale kukola naga mulimu kijjo bakola babasasula abo naye nga yeefudde akusiima Najjuma kyewuunyizibwa abantu bingi bye tukola ne babyewuunya Buzaalenge Navubya omuntu bw'asukka obujja lifuuka ettima natta omuntu kibayita Buzaalenge Nankinga Muganza awongerera omuntu yenna gwe baagala bamuvujjirira kwe kuwongerera ekitegeeza bano bonna b'oyogerako naye mwennyini nga weetwaliddemu tewali yali alinnyeko mu caci yonna kimanyi bulungi kimanyi nnyo Luzungu namba ekikuba Katonda wetugaye kusinziza mu Katonda oba kumutendereza Katonda nze mmayine bobe osoma byawandiikwa yagamba nti ababeera abasatu oba ababiri mbeera wakati mumwe wano ffe tubeerawo mwenda era bye munaasaba naabiwuliranga kati ate siyinza kuleka wano mitendere esatu ku Katonda gye yayogerako ate ŋŋende njino munoonyeze ewalala ebyo biri mukyawandiikwa si mboozi tokiwulirangako awabeera abasatu oba ababiri naabeeranga wakati mumwe ebyabe munaasaba naabiwuliranga kati wano tuliwo mwenda kitegeeza giba emiteeka esatu nga gisaba Katonda ate ndeka gyaki wano Katonda ne mubaako obuvumu bw'olina buyitirivu okyusa ennyumba okuva mu y'ekinaabiro eri
oda mu nyumba jitulaba wadda direct mu yategula owa ya kutana eliyao omenya buzao menya buzao ndo muswa yaga kujenga na kubomoa okuzimba nga bomenya okera bukaze kumachaka kicha musito tulala tusimi kigenderwa cyange te cyali cha kumenya naye olwokubanga government na ina kyendubirira nazimbanga ne ngambe ne jakulina eri na nzija nsembulo tuka eyo jolaba eye ndwe elimu enju ssatu nga era nga party eno kuganda yali boys quarter eno yali nju ya mwa, ya store kati eyo yo kusatu mujo eyo jo jo waddako waddamu kuzimba myaka emeka eyo nzija kati nazimba chenda nenzimba chenda mwe satu yama bati nenzimba chenda mwe tano nunjiko nenzimba chenda mwe sangu nenziza keyo mpo mpili mwe ni atuuliza era tugoberera ku mukutu gwa Uganda byogere ne ku empologoma nunji edembe mbozi omukafunda embozi no etulese negenda kubira mpampu nebisere bisinga tusoka ne tukuzeno okusoka kwate ngo ofune ekifaananyi ekigazi ngabo kino kwate nga kibeera tutunuulira omukyala asanyuka ng'omugambye nti ogenda ku kwesimira entambi abaana tulina abaana baba musanvu abaana musanvu ani gwewasooka okutta naye ekyama abaana naye sobola kutta nabo kyama kuba nali wange nga bo be basula ewange sisobola kwebuuza ku bantu b'ensuza bwe bafuga bbi nga mbafugira wange mwe benfuga obubi muveewo alanja kufugira obubi ewange olwo bwoba oyagala ofugira obubi ewange bakiyita baluganda bita anti abo si baganda bange baana bange tolina gwe weebuuza ku baana bansanga ewange zinazaala omwana wange asooka ku myaka abiri mu gumu kati mwebuuzeeko ku ki ku byengenda okukola ebyolunaku olumu nga yasala nina emyaka abiri mu gumu naliwo nga taliiwo ate ye tasobola kubaawo nga nze siriiwo kati mwebuuzeeko kuki nti ki aŋŋaane oba nzikirize agae tyamuzeeyi ate wandibadde ogaziyagaziyaako oba bwoti ngeri gye baba tebagenda ziikamu yembasi na lwaki mwebuuzaako okyogedde bulungi atuwuliriza ndowooza muzeeyi mwenda kusitula bukolokolo tugende otulambuzeeko embeera eno nga bweri omaye twalanye okwogera nga tulabaku tuli waguru kukalina kati kati wano wenziikirwa wano wenziikirwa era wenda kuyiwa kolomu bwenti entaano ewere ngaya fuuti muno egenda kuba ya ttaano banziika mu mbugo kikumi embugo kikumi mubagenda okuziika abaana bo byonna babimanyi era babimanyi ate mwe mubimanyi abaiwala ate baana babaagira n'obimanyi nziikwa mu mbugo kikumi entaano ezitaawo bweti eno yagala yaba abakungu bazi bameka ku munaana waggulu munaana ab'olugave bana n'ab'endiga bana bokka bokka ate omusabi ate okunsabira ki nga tasobola kunsabira ŋŋaane kufa ate mbanafu okusaba nti nzuukire amba nagenze kati mwazze ŋŋamba mayinza embayise obanga mumanyi mujja wange kati ate katonda tayinza kumpita nga nze gwayise tamanyi kyampitidde gwate gwatayise omanye kyampitidde abakungu abazisi munaana abolugave bana n'abendiga bana wadde abana kuyimbira kwaya biki abolugave bakiikirira ggo bakiikira jjajjange yazaala kitange gwenakula naye bo bakimanyi abendiga buli famire y'endiga mu lubeere ekimanyi era yesitula omukati wabalonda abantu abo saabalonda kuba bayinza okunsooka okufa nze kyemmanyi nti buli wandiga alibaawo asobola asobola kasita abanga yeddirandiga nga teyayingira mu buyingizi mu kika ky'endiga nga ye bosa mu kifo kya bosa wano wetaaga keesi towetaaga sizikwa mu keesi lekanaawo anti bwozikwa mu keesi obuzaabuza abantu nti oli muntu oba oli bokisi
umufuwa urubuga wategeza nti yafudde muntu kesi chovola nti basobola nojisaka eti mungabwe bagiterako bakimanyi jalaga teri mikolo ne batuko Musa yate ne bakimujjako. Okay, we tuli waggulu eno tulabayo space endala eringira ganti kaline kya zimbo tayimwa njira nabe mtayimba jino ngenda kuzimba wengendo okumulange ntane wane wedde nje ngendo okumulange chogezo okusoma ebitabo ni musajja musomi wa bitabo ogenda kusiga obango fuda tero sigale ngo aha nja kubinta sigenda kufali no wajja ngenda jimali bize nyongere ko omwali logo okusa jonga pomu ya gumu ngo solo yita ngo yita nakuntana tuli kuchi kuntana futi obuwanvu bwentana futi meka meka muno njagalanga muno muno eri futi 5 muno njagalanga ya 8 5 ku 8 5 ku 8 ku bembugo ze nina nene nazigula nazigula embugo wezili na yesi nazigula nendo abana ziterekeri nga wano bazite Wanya wazitereka wenyine we wazigula iraba manyiwo basimanyi babo yifana bazigani Chukumi. Wachi ziri 5 ku 8. Embugo nyingi. Asizo naza akunzinga ate banzinga kakoma. Okay, sagala basa. Wano wetu. Ake basa yeye. Sikategede. Basa. Bazinga bwe bati baleta omufu. Bali alabo urubugo. Kati ne baleta ne bazinga bwe bati. Kati ataka koma bali to. Baba bazinga nga bali nachibabika. Bwe bati. Ne bafu. Oyagala no mufune bamulaba mune nkokola ke njagala kijjayo ekintu ekifaananyi kyafudde obulungi nti olwo muzeyi magala abayinza oba tebakakasa naye bakakasa nti awo guli awo mulambo si bino bya kuzingako nabanga agize bwati abuzaabuza abaliwera saagala sanda bino ebyabana abazisi abazungu bagala ti abana simanyi kino tavisi abo bali bantu batayina mpisa abo bababeera ebweru abataziikanga ku kyalo Nwanta hakyo tujja simata anaka kati baleta abazishi abo basimeta ana batamivu bagano bavuma kati nze nziika nsuza abafiirwa nze nanzingibwa balugave siteekwa ko kimuli kiziikwa mu sanduke sisabirwa era bwe baba ndeete eno bali bakubolimba lwakafeero nsonda nnya bwe balumala bakuba basudde abakungu bazi ab'ebyuma wabafuna oba contract ffe tugikwatirewo mugikwate bwe mulaba nga mulina obukakafu nti muufe nga sinnafu kuba ebyuma ab'ebyuma tugambye nti bwe tuba tulina obukakafu oluyimba ensonda nnya lwebino bwe olukutuka bakuba abagenda bandikomyewo olwani sebatta lugenda luti Mukama yangu marubi ngwera biddemu abagenda bandikomyewo Mukama yangu labu yokunzija kunyenya kubasi nga bwe nayimba nfeera bukezi tulya olwasebata abagenda bandikomyewo baddeko kulira nnaku endowooza essaawa y'okufa tuyimbiremu kobonumanyi kulira nnaku endowooza essaawa y'okufa kulira nnaku endowooza essaawa y'okufa tulya yeje siri muyimbi manyi nyimba olube luvaako baseekewo obulamu bumpi olwasebata bazeeko balumbezaayo lwakafeera bakuba baziddingana okumala ennaku nnya muzeyi magala ziri ennyimba nnya nakafunako ebbiri abagenda bandikomyewo obulamu bumpi walumbezaayolwasebata kulina nnaku endowooza essaawa olwokufa lwabasudde waliwo n'ensonda nnya olwo nga bakusaayo bamala kunteeka wajjukira banzingira wali bwopima amakati g'olujja balina kunzingira wali wali omuganda azingirwa mu lujja wakati tebanzingirawansi weyongereko wano amakati nawo awo awo makati gerinene ne bageza basobya tebasobola sobya kubanga bakimanyi ndi musajja muganda newe baleeta abasabi ne basaba ki gwofudde kikyoyinza okukola ng'ofudde ate mbuno babaleeta lwampaka abantu bonna benina manyi bategeera bulungi sisuubira kubanga naafa batabise emitwe nabaga bwe babanga babaleeta babakakase nti webasaba babasire tebakyali bafiirwa nolusaba nzuukirirawo ne baba tebabawadde bukakafu obwo
tebasaba. Tulabanga abali ku kkubo kwennyini. Wano tuli mu luggi. Nedda ngamba nti tulabanga basemberedde kkubo wali eri. Eri wali waweddeyo. Wanengerayo eri gye baali basimbye. Eri tewaggwayo. Naye nali nina kubeera mu luggya ng'Omuganda abeera mu luggya. Okutuukiriza ennono. Okutuukiriza ennono y'Obwakabaka bwa Buganda. Kati eno sipeesi gye wali oyagala oba ssente zaati kisembe zikisembyamu yakanji nayo kano kakalina bweka. Aha, era kalina yeno gye nali njagala. Yali mu pulaani. Ye yali mu pulaani. Tibakuba nakyo jongerako abantu baali tebannakkakkana. Tukakasa nti eno nsimanta. Muzeeyi. Ebigambo byali bingi. Nnyo mpaka waala DC. Bampabira paka wala disi. Mbu. Nabuza omusambu, nabuza amayembe, nakuza ekitala bwako. Lindako, lindako nga tunakuvaayo eno. Kyotwagala otubuulire, kuba wano si wakusima. Si wakusima. Kiki ekibulako okufuuka entaana wano we tuli wako? Ngenda kuleeta mitayimba bagisibe bwe bati. Kuba eno ya mitayimba bwe bati. Bwe bati bagiyiwe enkokoto. Ntuuleko. Futi tano kumunana. Futi tano kumunana. Bino vya tuwa enteka tika ya di. Mwa wa umudemo kukasi. Sena umula kwa madesa atu kamudese manga kiliwe di. Kanda. Mwa kakuno wabili ya vii mungu mungu. Uchitufu okay. Cheki. Abatu uliriza kumukutugwa. Abatu uliriza kumpologome nunji edembe. Tuline mze imagala. Katitu kilira madala nga tugabala. Wanowe tulirimu. Biri. Satu. Nia. Tano. Mukaga. Savu, Munana, Wenda, Kumi. I didn't know. I'm going to go to the house. Omwana utasobola genda mu kisenge mu baddosula aba azirayo songa muzzukulu wo oli gw'aba asikidde aba mukyala we era asobola okugenda mu kisenge ne bw'aba mulwadde kati okusikisa omwana wo gw'obusika bwogogabi gw'oba tobumanyi singa omwana afanga gwe tonnaba kufa osuubira okuzaala omusika ninawo omulenzi omulala serungi ogigwayambadde asobola okuzaala omusika Kati muno muba muziika. Eno ye ate eri enkanye. Segwale. Ntogwale tutya. Nenda mu bwogwale tutugya. Kati eno ye enkanye. Eno eri futi mukaaga. Eno eri futi musanvu. Eno eri futi nnya. Naye bana abazimbi bajja bajja. Sente wabagamba ki? Nabagamba musimenti muzimbire entaana. Kobo. Nabagamba kale ne bagizimbira nga bogira. Kati wano initially yali ina kuba soka kuba iyo tena afuna chiozo cha simba kali yao basu na soka kubanga ino ye yangu ngoya gara ngoli wansi kati nenzi jukira nti mfude susuze kwa mukalina asenga sina nyo sobili ya kujisulamu kugwe kubeje ndoji la sina sobili ya jimu wajizimenye menye sita geza wa mfa nina kujikuwa mchi mukalina mukalina gie madara kuminasa tutuka wabu aha jenzi kubwa Kati ansikira bamuzika mweli. Kati asikira ono ndiye yiye. Asikira ani? Asikira ono. Banna. E kali nanga yo efuse kizibu makagani. Ne wala tena yo ntana. Eh no nayo ntana, baba sina jikola. Sina jimaliza, yiye era na jile kawo. Ne rambu ludde bulungi. Sija kulinya ko ndeyo. Eh yiye no. Eh eri meka. Ezo mfuko kumi. Ne eri futi ne. Kuwela sima wansi futi tani. Wanya jisi mabaji zimbe. Mm. Jee ringe ya kwa kwa jine Kati eno ye ya tulambu lido msiko yu. Alisikira. Alisikira wa mta simoge de. Alisikira simoge wa gina kwa mta katamba. Alisikira katamba wa gina kwa mta vima ya zi kwa hawa. Iyi, mzee. Ewa. Echifo chili mwe tana meka padina. Jiri nya. Entana nya? Ewa.
Eriya ya waguru eyo. Emu. Ne tujje omusekawo. Ne tugende era sikirimu. Sato. Ya sebi luyimanya. Baliko nabone bwasimile ntante banako bako ndi wabanaza. Sina abako na mufunye muluguto. Nenga mayi bajja kubawo. Entana yo muntu omuyeriwo eyo. Era no muntu. Ye muntu omwa ye muntu aliwo. Alabi kako. Abasatu tebanazali. Nenga bajja bazala. Neza bwezasimwada. Zee, wanji. Tiba bichi wose. Bobani. Nga we baba zisa bala ba wabinyo. Bachuse bagenda walunji. Nga songa chigojoroze bachusisa. Bazika walunji. Bana abo nyinyi wabwo cha choge. Bo fanga bakuzika wanto wela nyikirira. Ntinde. Okuchogera. Naenda ba wasufu. Kale, kama abalabi na bawuliriza ekitufu. Ya wetuli dala kitufu kizimbe. Ereri kaina ewedde emirimu. Ogira banga kifo kyandi badde ekyamaanyi singa abadde oba either eduka eritekeddwawo gisobola okukwata nga lijjamu oba ekantiini y'abaana ab'essomero basobola okukwata abakoleramu space muzeeyi yatugambye nti ogambye okuva wali eri we banaakuzingira paka wano wetuli paka iri emabega n'eriyo nene isonda ngu ogigize bwoti etwala space ya guni kameka space okumala wonna katudde wenkana wa akazimbe kakali akazimbe koke nini gwa kale kali fucha atano muno kali fucha abiri matano nyumba ya abantu yenyine bagisulira mu dalalo obo bala kazimbe kokka muno kali fucha abiri matano muno kali fucha 10 na 8 ne bano nga bali wafunda wote bateke muti basemu kesi aa era sagana wa kesi ate na kesi jamu kati omuntu ayita wo kudera nya kulinya kuona alinyata ndio aa toma intu oli bwazikibwa badaho ujiko oli bano yafundikira eri babo bali ate oli waso ono wasoka ani tashobora kushoka eh kozi wa mama eh kitufu awe nkitegedde oli alina deni nuno nadda kitegeza oli nadda ko eh mabaze bawe myaka anga bisatu ati olugwe a ngambo kutuho zikono myaka anga bisatu kale bibili ya 5 abantu bana neka kati tukuru nakabide nuzukuru nakasatwe tujja tukanga kino kibuga kijja ho kyasoboko enete basobola kubanga basingero baga basize saba somba ego ina ati ziri kwiki muzayi wandi ara disiyo watuka ya kugamba ati siye sinze natuka yatuka wani naraba nanga mbalo ati wachikozi namwana utegekera kufa niba nadini kibatukubiriza ko utegekera kufa koyi nti osobola kinyonyo ne mwana we kinyonyo de toli kisoro Usoro chitegeera. Usoro chitegeera. Kwaza chibi ya tukubiliza. Tukikiru wa kalambu kafu. Sente mmekazi wa sasa njiza wana. Na teka umilioni ya namu ya. Ya hantu deo tuture. Kuna sikila bami na maratila. Afurijita sakona atigoni ya kukutuwa hila na mbili sakoni kumudimu nyingi etemi. Kulikoto zei bagala. Getuvude. Kizimbe atugamanti atimali demu milioni ana. Mwemu. Ana mwemu. Atenga tulaba techina bakugwa kubanga atugamanti waliyo enkokoto ja agendo teka ina kazimba akala kageno itangako kuntana ye awalampe waguru asomenga kubitabo. Amasanyalaze wateka mudde. Nakateka musaba kubera munzikiza. Ngatensula wa mbera wangu. Sina che sijja teka mukasta kinansanga guno omulembe nga wendi. Oba wifi. Oba wifi. Chonna ekinasanga wendi. Wow. Hey, teli yo lunaku. Nabo wangazi bwetu nnaku nsi. Bw'osobola kugeza kuba kubwa amagombe. Adamu yakyasinze okuwanga yawanga emyaka 98. Salake 12 mwabiri mugo mujiba jamaze emyenzi. Eje magombe jamaze mwonsi. Yamala kunsi. Kino bono wangalo olukumi ne yawangalo olukumi bamaze we emyaka 10 mu bibi. Abantu amu bakoppa ebintu kino wa kikoppawa. Ekituufu nzo kugasa kikoppa. Naye nayongera bongezi kikakasa na ngenzeko ku ntana ya Stanislas Mugwanya ya Zakaria Kisingiri ne ya Sapolo Kagwa. Ne nkitegeera nti nga Omuganda ndabika sina kibi kyenkoze. Kuba mu bulamu bwange nzikiriza nnyo mu bwakabaka bwange
era nzikiza nnyo mu buwangwa bwange. Omanyi bwe twogera obuwangwa mulowooza tutegeeza Samira. Obuwangwa ye muntu amanyi nti Omuganda bwe bagenda okwanjula atwala abantu bana. Kojjaawe, muganda we, mwannyina ne jjajjaawe. Be bantu bokka abayita gy'agenda okwanjula omukyala gwe banjula nti mukyala. Naawe okiwagira ekyo? Kyempagira. Ewuwo wano kyekikola? Ah, si kyekikola, nze njagala abantu basatu ate nga ne ssente ozireese mu mpeke. Lwaki abantu nga bateekamu okujujubisa ne bakola bino? Anti otegedde kujubisa, nze njubisaanya atamanyi nti nazaala. Abaana tewaba abakaayanira. Kati mba ŋŋenda jubisa gwe nakaayana naye nti mbatute n'obafumbiza mbafumbiza. Zabange be nina mmanyi bange. Kati mba njubisaanya. Kikakasizza otya okutuuka nti awo tewagula nsambu? Ha, tebakikakasanga nakati. Ekisobola bakakasa nga nfudde. Nga tebalina kye balabi kivaamu. Bagamba nti kyekivaamu ekiro waliwo. Kakati najja ne nfuna omukisa ndi musajja musuubuzi wa buveera. Naleeta obuveera emitwalo ena. Nina sitoowa wali nejjula ninekasana nezijjula naawo ne wajjula. Obukutiya? Obukutiya. Kati ebipusi ne bijja bizaaliramu naye bimanyi okukaaba ekiro ng'abaana. Kati abambaga nti emisambwa gy'amagala gisitudde. Ate olw'ensonga nti abantu omusimu tebagumanyi. Lubaale tebamumanyi, omusambwa tebagumanyi n'amayembe. Kakati bampitako mu lukiiko lw'LOC nga balowooza nti nagula amayembe naye nze nabaga sisobola gula. Ng'omusajja Omuganda eyeddira olugave enzaalwa n'ejjembe lye bayita nnembe. Kati ate sirina nsonga lwaki nva mu ssente zange ngula ejjembe ate mu kifo ky'ottereeza eyo. Nabaga ng'oggyeeko mmwe abalungi teriyo Muganda nga Muganda nga talina mayembe. Tuba teri jjembe ate ali muntu. Teriyo jjembe nga teyali muntu limbo. Kintu ekyo nga tetukitegeera bulungi. Teriyo lubaale ataali muntu. Aa, omuntu azaalwa n'omuzimu. Kati omuzimu gwaloosa ng'aba omuntu. Ab'ekika ne bakiwakanya. Abaganda ne bassaamu ssaayansi. Ositula ogubadde omuzimu gutuuza ku ddoba emisana ttuko ne gwogera. Era bali ne bakaayana ne baleeta ssaayansi asitula ku jjoba ku mutwe oteeka mu kasolya gye bayita ejjembe. Era Buganda erina amayimba ataano mwana. Waliwo eryafunyisa linnaali olubuto okuva mu 1384 mugumu. Baamuyisa eryafunyisa linnaali olubuto tugule kaago. Tukatisooke tuveeyo. Lino ekkubo waliwo essaawa ez'abantu ze batuuka nga tebakyayitamu nga bamanyi nti wano bali ku. Babayitamu naye nga bagamba tuyite mangu ew'amagala nga tebunnaziba. Ewo bawulira. Anti ekisookera ddala nina ebigattako ku bye balowooza. Sisaba. Sisabira mu bazungu naye sisinzizaayo era wano gwe maka agali kuno agasinga enjogera ennyangu obukafiiri wano bakimanyi nti wano tetusinza Katonda wa kutembeeta omunnyinnyonnyole nga nze gwe yatonda si ye yantonda nga mumanyi ng'omuŋŋambe bugambi omunoonyeza abantu munnange Mukama akwagala era nkubuulirawo nti omuleseewa. Tutula kunga anti akwagala nga tomulabyeko. Era nga nti anjagala nti tugende. Ya muzeeyi. So bayita wanga obawulira abo mu nnyumba. Nejjo wabadde wali emikolo. Naye nga buli ajja asooka. Awo. Awo. Basongawo mu mpola mpola. Batulaza mimwavuuyo. Naye obanga ofunye ekizibu wano abantu bajjawo. Bajja balina okujja. Kuba nange ngenda mu bizibu byabwe. Bajja. Era ne batuuka buli wamu. Mayi waliwo ebizida bye batugambanga nti abantu batuukanga ewaka. Simanyi bye batuulanga wansi nga waliwo akakeeka n'ayitamu. Kasita bakugamba gwe mbuulyayo gwe baalaba yayitamu. Ekyo mbadde si. Kaakati eyo yali mboozi abantu gye bagunjaawo eya Nambi yali muka Kintu ne yeerabira obulo mu ggulu n'addayo n'abunona. N'obuuza mbu abanne Armstrong yagenda ku mwezi mu 69 ensi yonna n'ekimanya ye Nambi yakozesa ki okugenda okuddayo okunona obulo bwe yali manga okumpi ne Katonda. Gwenaye tokifumiitiriza. Kati yadda wa Nambi? Nambi yadda mu ggulu e Mukono mu ggombolola ye Nango. Kati abatamanyi bo balowooza yagenda mu ggulu ewa Katonda gye waali obulo. Wewali obukoko nga Katonda yazula nabwo muggulu. Yali wali kyaggwe. Yali wano kyaggwe. Gye yagenda. Gye yagenda. Kovu. Yagenda muggulu. Naye muzango obulobo omukulu yabu.
Ne, what we are to be treated as for Tegera to Busemiak, to Semiak, Jitagera. Nambi Yalimana Wabakaziwen. Yalimunan to Tulu, Yanambi Nan to Tulu, Stawi Yalibakaziwen. Yalimana was seven pen, Yalimana Wakasu, Yalimana Wankan, Yalimana Wakarim. Now you never did Java? I had to bagan to Chin to Yawasa, Yemugande, Yaso. Ninga ate gwawasa inabaje jabe make badda tola anti ate yaba wa mukaga kati awe egulwe mukona awo mzee yesu ano songa wontu we wanoya ngenda oba wa awali egombo ya yesu sazaje mukono embuka yesu sazaje mukono ngwe onambi we yagenda ebyaddala nalo nayo bulu oba yabuno mayate yabuno na nze chemanye kya roguru kiri mukono so si guru katunda jali ah kuchi gola cha sobo Ne, I'm strong. You again, I'm coming. I'm some robot and whom and I'm having wind. Now, my Savazari, uncommon, be the moon to some mavi. And see on now the warrant, Yamania. Yenam be your cause of sharp transport, it's your good day. Mose, Nadia, Nadi can give you a chisel of your tagala pulling up. Beside you, go Avana Vasomi, Ovago, Somaco. And then Nasomaco, all yours and what you tell us. Nasoma Tamu Tano, Nasoma Nasari Tamu. Tuwano tamu bili ne bitu tamu bili. Nalina chilaba, nalubu wabu wanya tamu yao hati te ina makulu. Te isa, te ingiza. Tudiremu. Tudiremu. Wasama kaya kuyingiza. Ne furumia. Ne ingiza mtibine ishi yala. Ne furumia. Ne furumia. Ne ingiza chivina, ne furumia chivina. Kuntu wala mtibila. Nalitwa wala nasari na soma esemba yu ne mpita. Nalibu wako bili. Sebo yungo ya kule mbele. Nensoma tiwano naliwa mukaga nenni December naliwa kusatu nenni da mukitu naliwa 10 nomo nenni December naliwa mukaga nenni ndogena mpifiri sente ne bazichusa shilingi 13 bazifusa abide mwemu nenzinonya nezibo neko bawo ila nakatiwe na nonya sente zinzizayo osoma nakude kusoma tsagala ate babana basoma bo kitamu bazimala ko bulungi Mm-mm. Royal Mulenzi, I tell you, the Muga Katasso, Menge Soka, and same by the place we are so much. Young Hakanangan by Yawakataji, so me. The lady for not coming, merciful. May all over your Malanga, Mazonia, Pumina Murana, Zataba Mukurumuna, and the 2 days after Funamo. I didn't give you a good job of Quitapo. That's your Musambo. Why? But when I get the figure to gain the gain of cigarette, another last song on Gubama was a sad dash or two game home, sad Joe. For money to wed. Eh, Kati, it's a single tower in Yaban to Bakun. Eh, Mochinana Mumana Parika Maka, Chinana Mwa. Ah, to worry my come with Sako and me. Besides, the Swan and Pim made in the Pakasa or the Guns in the Tanaka or Mulember walk with the main couple. Oriako, Pimil, or Ruby, or Jamu in Pang. The Nasima Kadoma now would be the name. Nayabi name. That's all about Nayab Nasima Kadoma, the Maino, Sakana, and take up for 2 years. And for my Javuma, I want to know if you're in Sakania. Eh, Nasima Kadoma, Nakuka Mukadoma, or Muslim. Kadoma, a minute in the car, Kadoma, we will call with Jacob Moon to him to you. We better not have a report or movie, so who mango when you. Nego wa usinga wengu chechendu chechechi singa kwa mubiso usinga kuangala. Na iwa wawusima? Nasima kadoma muganda wange na uli le nyimba. Panya... E nyimba ziti ya? Zinezaba jime katumba zani? Aa, wandu wakubanga nyoma tia luima nesebata. Mwaya kwa mbage menyegi toke ze uyezo. Isekeza ugeda kone mbidula? Nse natandu kukulaba haba yimbi, mchinana muendanga nine miaka 13. Nathani ya kuchivu lubachita la ule nsiyo kasamba lianda chari chaba sude. Ngarukua tajita singe chayo cha. Zeraba sude na mula bimilundi asatu mwevi. Seba tabide asatu mwena. Ngo sasura. Kafuera abide mwevi. Nze natani kukulaba haba hindi kusiri nja atani.
Nampaka sa nentunde nkuu oba endagala natunda nkuu endagala enjeyo ndizi buli ekyali musendeze nakikola kuleka kyabwa tukonde naye wayi mzee bagamba nti tewali moka bakiyita watali wali omuka tebabula bulira oba wali bali bali nawe bali bakusanzeeko nga wenyigira mu bintu by'okwerogoza wayi lwaki bakuba Kati okweraguza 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 kati okweraguza ye muntu alagula ayeraguza nga talina kigendererwa naye waliwo kye bayita okusamira n'okukulagula ebyo bintu bibiri bya njawulo kati gino emyaka tosobola kubanga tofunangako kizibu kikugaana n'otuuka wano nga togendangako mu ssabo oteekwa kubanga mubadde musula muyenga naye ng'obeera ku bino ebyalo oteekwa kugenda mu ssabo emirundi egisinga emyaka gyo wano Ujineme wana emyaka gino gyendimu ngero okulidde eno batakutega talo bakutega obusuko batabutega gwe babitega abaana kati nze minundi gyengeze mu ssabo gyo sigimanyi omayima mujja ne mulabanga ekibi bana togimanyi sigimanyi abantu bagamba tebasobola genda mu ssabo ne balogo omwana w'ekirego okera genda obane ne basi omukazi wone bamusibira ko olubuto gwo wenyini ononye sabo nga gwoli bubuzanga bamuze mu mbuza kale bana bino byo bisiseko naye kinyuma kubanga weerabiddeko nga gwenda byeko abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere n'abatuliza ku embozi y'omukafunda omutabani Kozo ngando ono gwenda byo wano. Ikatende bali basika. Ya subira okufuna omusika wali. Era wetuba tusobola twogerako naye. Soko mpitire ku katende. Tusoke twogeremu uko naye atubuulire. Ebintu byonna bye tulaba awo biwandiike biri ku lupapula oba waliwo abantu abategezebwako nti mukole kino bwe ndiba ngenzi. Oyagala bikubuleko wandiika biwandiike. Si biwandiike. Kasita obiwandiika kakasa bijja kubula. Ate kati gwe endagaano tozina nzina byapa bimeka byebasazizaamu ne basiikawo ebirala nayeko osobola osaza mu Buganda enfuga gye yatandikawo mu 2024 ky'omuntu anaafugibwanga mu nnyumba olujja olunyiriri omuntu besiga n'akasolya tufune omutongole alitongoza ensonga oba omuluka anaaziruka oba egombola anaazigombolola oba essaza anaazisazangamu naye soko jangu nakatebaako muganda wange Anti erinnya liri eryagundi. Katende bali baseka. Katende bali baseka. Atulewa. Katende jenu. Atulewa. Tujewa. Tujewa lukwati. Tulewa lukwati. Aha. Wadeo chatu nimize vye mpapole. Kati buliboko levi wandi. Abantu babi chusa mangu. Sobo utoko la biwandi. Kovi wangala. Okay. Yanze yoksoka. Yadio musika wange. Namutu wala mbantu. Musambu batano. Ono. Ngaliwa myaka emeka. Namutu wala wa myaka mwenda kuba omwana omulenzi akula naloto ya ku myaka mwenda era abasobola okukizira. Nenga wakira wali omanyi ofa kiki? Bwe tudda mu busiraamu butugamba okufa kukuli kumpi osinga olugoye bw'oyambadde. Era batusomesa nti bw'oba ogamba bw'oba n'okusaala n'okutuula ku ddyo nti salaamu aleeku tokakasanga nti kunono onoogitoola. Ate ne Bayibuli n'egamba nti kolerera ensi eno nga givaamu enkya. Era kolere ensi nga atali givaamu. Naye tolina ddiini. Nze ndaba ebintu byonna byoyogera weesigama ku bitabo by'ogamba nti bye basomesezaamu busomesa. Abasinga mwe bakkiririza. Kati nange okukakasa nti bye njogera mbikakasa nina bagamba mwe bakkiririza. Okay. Abatuwuliriza tweyungiddwako Katende. Omusajja omuzira Lugave. Obanga wetulidde amaka ga muzeeyi Amagala galiko ekigambo Lugave. Ekiraga nti olugave lumulimu mu musaayi alwagala nnyo okufaako obufi. Omwami gwetudde naye wano y'omu ku bantu abanda era tufeesinze mu ntaana wali gye tufeesinzeemu. Banna, sebo amanyi. Amanyi agange nze Katende baali baseka. Kubanga nzaalibwa taata wange oyo Magala bali kyewuunyi kitaasimbwa. Omwenyumirizaamu. Mwenyumirizaamu wasimira mu buzibu bwonna. Obuzibu nga tutunulidde anti mu nsi muno ebintu bibiri omuntu byatasalawo ekisooka olunaku lwazaalwa n'anya omuzaala bw'otenyumiriza mwakuzaala oba tolina kyoli
asoba tu inacho. Katendo li miyake meka? Niwezize miyaka aliji. Ugogo bali inzi kule okuzala omusika. Lela chiche cha kujisa kwa obusika. Kwa waba asoka buwa. Wakola chiche. Obusika babu mpa. Noe nimiri za mwechi. Siku chenyu miliza amu. Wabula bufunani ziwa wena ino kola. Siku tia. Na ye. Kwa sabasi ni duane ni wakanto. Obusika ya didi. Okumanyate kukoma. Kanaku. Amagezi intake. Oli asobola okufunayo ekyenjawulo kyagatta mu bulamu bwe n'agamba wano kyenakola kibuzeemu kankitereezeemu babuvunaanyizibwabwo okutereeza ky'okoze nga kitange bwe yasalawo n'agamba naye omwana wo gwe njagala nsikire buvunaanyizibwabwo okukyogera kuba kimukakatako muli mu mutima wawulira nga bakuwe buddi. Mwango sebo kukula angi ndia nae ndia bakao. Aa, mumuti ya buti. Mumuti ya buti. Mutiti zi uba tawanya. Katende. Ize, olama sawa zino ntu sewo. Bata ndewo, chiba uchi babi sewo. Ndabi echinya chiri mwonda mwuri. Omutima kunga ama wengu ira mwawo. Na ye kati kungambo oti anti govira na chia. Mwamne sawa ya kakati nsobu logina nene baka mwwe. Ani. Ati ndani rinabuzi buti nao. Ntana, chinya chisimibwa. Nyumba ya aluvelela. Hati njiti yako uchiche nateka mchene nukini. Tewa uu kakomo mutima. Hati ulaji. Hati nga waga metisigu wage nusika. Katatredi ya ntana ya musika. Chachiche mkunyo nyode. Ndi olivu babu funanyizi wago tereza na agama antichino. Chinakula ni no tereza amu wano. Amagezi tegaku wa yoblika nako umutu wa higa. Okay. Okay. Mwebaki na kumachane vale itawa zingi yao. Nibaba gamba ati chigendo kubeida wa kusima atana. Chiche cha kulimo kwa. Hatenga ya mzei wo umwenye miliza munga potu gambi. Nida. Tuwani gambi chandi mbongo kubanga. Echisiwe chisingo kuja mwusi muna titubeida na bantunga tetuba manji. Echitangi mwumanyi. Mutu nulida ni ngamba nino. Alibu ati. Na mutegera, ate tuetegera amanyi, nange mumanyi. Kati ne wakira kumacha nakula, ekintu ekyo. Tukirize tugane nze ndi photocopy ye. Nawe. Yeo, kusinzira kunkuza ye yankuzaamu. Ndi photocopy ye, tuino ofune ebitugatta, era twabifuna. Ndowooza ye yange. Nawe oyagala sima ntananga. Era njagisima. Bawo nawe. Kwagala. Ewo. Ewange wendi zimba wuna ite kubawu. Nga tona bana kuluza nti ufunye mwechi wadiru wadi. Mwumuti ya buti banayi. Buti iti izi. Intana watu tukia anti. Buti anyo kufa. Ok. Katende. Wanji. Tuwaga utubuli de muzei huu ya kuze. Asu vila kwekwa gendo zaro omusika. Ochibulila. Kakati gwente kateka yeyo kugira obali wakantu akali ebali kati akafune gundi tufuno musika ngere jozeze emyaka 20 muntu ala speed akantu je kali te yakawuri te yakalaba wakafunyeda ndo mukala bako program weli kare nzani okuba mu program omuntu oyo mulima omufunya ogenda kuchigena kutwalira banga kyo mugamba nti nkufunye era nteka te kokuzala naye ogenda zala ogenda zala ntana yensimi madda yakalo muli wako kwata gana muganda wangi njaga no mpemba akasera kokogenda kogenda ko eh nja a kanti daba yo olabo omuntu gwakula abya nimi kwano naye mukwano gwakula ubagu inaka kwate kuje. Kati nange sawa ya leo ni mba kulonda mukazi. Sobo ya leona mukazi. Ata kuatakana na mbela zange. Mbela chizuri. Mbela, nani kunyonyo denti mbela zenina na yesi sobo la lwansonga. Mbela. Ovulamu wa buntu. Wangi. Na ye. Mbela mbela. Ovulamu. Yamani na ye. Tengeza koku gamba anti. Nobu wane mkwano gumba mina. Yechiba gata. Kati bw'omanya nti mbulamu ogoba kino oba oyina kye omuzungu akiyita kwesitikingira kw'ekyo ky'oyagala
ero omuntu omugamba nti munnaye okuzaala ogenda zaala kyoyagala nti ye naye omwana gona ozaala agenda sikira mwami gundi ne mwami gundi era entaana yaggwa kiba kiganye ngamba ogenda kubejjako mama sikubejjako zaati nagambye ddaggwe butiyitizibwe bayinza okusanyuka obusanyusa yinze ntiyitidde bwoti gwatiyitidde booza bameka abajjawo ne bagirabo zize entaana kati zigenda sukka ne mwemu era zirinnya ziwunya naye olowooza abantu tebayitaawo ku kkubo naye abantu bagitambye nti abantu bayitawo batunule baloona obwana obuyiseewaawo nga butunizaako liiso limu tebwagala tutunulawo naye era byebyo bibeeramu naye era mulimu naye naawe owulira okutya kw'abantu ku kyalo kuno sitya abantu nga boogera abantu abantu bo nga bo tomanya kijja bavaamu naye ngera mulimuabatya mulimu gyosomera obulamu bwo bubadde butya oluvannyuma lwokukimanya nti taata wo yasimadde entaanaye kati kyampaati populayite yamaanyi kanaawe obadde supasita era nze ngambosya kitanga ayina entaana tegamba yirawo nga musomero mubanebizibu nebakutwala mu disciplinary committee nebagamba wakoze kino na kino titugenda yita muzadde nebagamba omuntu guno gwe muyita ayina entaanaye mujja mutawaanya mpola nobakangamu awo kyo nga bakitwala nti lwali naate munaye nga si lwali kati ngaabakizuula kigenda nekibeewuunyisa kwegamba oli naamwenya nakyekolaki nakyesonyiwa nakivaako naye nga si kya erudde abamu kya ttabbu kubanga tomanya muntu ki kyalowooza naye nze sikirabamu buzibu nga mulwe mukirabamu kati banya ku bo njagala obereko ke abasajja babanguwira olabako oko nga obanga ayogedde yogedde n'abasajja ba n'omulaba nga ayinayoko embeera y'okuba nga ayinza ofuna ya muganza anti nina emyaka 2 saawa zino anzirako ayina omwana yazaala dda mukulu waffe mufumbo kati bwe nkugamba bwentyo nja kuba nkulindi ogamba nti abasajja babazibuwalira olw'entaana eyo mbadde saagala kireeta bwentyo mbadde mbuuzaako bubuuza anti ze nange nenkikunyonyola bwentyo anziraako ayina omwana agenda kweza abaana babiri mukulu waffe ali lubuto agenda kuzaala naawe olaba ate nange nsuubira obikyusiza nga muzaye akomyewo ate gwe musika ono ye musika kozi bwava yazaala omusika byamuvaako kyotubulidde kyama ekikusika ekyokumubijjako si kyama era njanya abantu mubakibabuulire nga mwe abatusinga okwogera si kya buvunaanyizibwa era si kya buntu okusikisa omwana wo nze lwakuba wadde nakakitegeera naye nakitunuulira nga kikyamu kitya buli bwosikisa omwana wo abazze mu bigere ebyo nejjukira aba ayina obuko eri nnyina tukwatagana nti nnyina ne bwalwala tasobola kgenda mu kisenge mwali kati nze nakitunuulira nti singa nsikisa omuzzukulu kyekiba ekituufu bwe mba muzzukulu wange aba ayita mukyala wange mukyala ne mukyala wange aba ayita muzzukulu wange ani kiba kitegeeza omwami aba asikidde era gwayita omwami tukwatagana mukyala wange afuna omusika wa bba ngaera amusikidde bba tutegeeragana edda bintu byonoonesa era muganda we yakusikiranga olw'ensonga nti emabega eri muganda we yakusikiranga n'omukazi n'amuwasa kati bwogamba omwana asike kitegeeza alina byatajja kukola singa nnyina alwala tamujjanjaba singa amuyita mukisenge tagendayo kati ate weewuunye yaba yasikira enju mwatasobola kuwasiza so muzzukulu wange enju bwagisikira agiwasizaamu ate oyo tasobola kuwasiza mu nju eyo emuzira kuba bwe baba bamuzaayo ate ne maama we ne taata mu babadde babeera kati ate omuzzukulu temuzira tukwatagana ekyo ekintu si kyankiso
era sikyama njagala n'abantu bakitegeere nti nakuba kibonyaabonya abantu obusika tebakimanyi obusika kitegeeza omuntu okugabana ku buyinza bw'ebitundu aga ku mufu oba tekitegeeza bitwala kikumi ku kikumi anaawerera bakitaawe oba oyo awerere bannyina kyova olaba nti olw'okuba abasika ne bebasikidde tebabyawula yaddira muganda we afuuse omusika n'amusaba sukulu fiizi nga ne muganda we naye yennyini kitaawe y'abadde amuweerera kyakola kwe kutunda ku kibanja ate n'amala ng'amuwaabidde okutunda ebintu bya kitaabwe kanize kansikisa omuzzukulu atalinaayo wadde obusobozi obutunda ku kibanja kya jjajjaawe kubanga biba kibanja kya kitaawe na ssengaawe kati ntandabe bwe munaagamba nti ate omusika yatubye oba teriiyo obuyinza mu Uganda yonna wadde mateeka g'eggwanga muzzukulu bagabana bintu bya jjajjaawe kati nze kankusikise nga gwe musika wa wano ebintu by'abaana bange naye nga mukubiteesaako mubiteesa n'omuntu eyansikira atajja kuba mwangu kubaga nti kati tutunde soba osikisa oyo aba n'obuyinza bungi ne ku baganda be kubanga y'omu ku balina emigabo ku bintu bya kitaawe soba osikiza omuzzukulu taba kitundu kuba alina migabo ku jjajjaawe aba alina kulinda byono kitaawe naye by'alinako obuyinza y'ensonga eyankyusisa ate ndazaala omwana bamuyita Simwogerere naye mukulu neddira lugavu abalugavu tebagina Simwogerere naye mukulu yeeyogere bwe ligwayo oyo bamuyita katendezebwa basalako obusazi ndi katende akasozi abolugave yeeyogerera oyo bamuyita katenderezebwa akasozi kaabolugave kaali kalungi nnyo era ndugwanaga nti ako kalungi era katenderezebwa tulisalako obusazi nti katende muzeeyi akabaate kazze ogenze okiridde karannamu ekyokubiri ogenze okuvaawo nga n'omuzzuku n'omwana azadde omusika waali akyogerako si yakireeta omwana naye agendedde emyaka mu buwanvu obutaweera mu ntaana omusika wo naye agendedde awo avudde mu nsi kyokka entaana nnene olaba abantu webagenda okukyusa entaana eyo ng'okirabira nti ate omusika tasobola kubula nti omusika katende omwana gwazadde bw'aba yabadde ansikira bw'afa kitegeeza katende y'alina okuddamu ozzaala ansikira okuleka nga ogamba nti bombi balifiira babiri mu kabenje kyokubiri nina omwana omulenzi omulala bamuyita Serunjogi era naye asobola ozzaala singa katende tasobola era kyekinteesawo nti olumbe lwa lumala emyaka kkumi n'egi okulwabya ne bwenfa kati lumala emyaka kkumi n'egi katende asobole okuba mu obwo obudde nga yazaala muzeeyi tandika otulambulire ku nfaayo kuba kati ndaba byewunyisa bwewunyisa kale bw'oba ofudde by'oyagala bikolebwe kuba kati byewunyisa emyaka kumi n'etaano nga bakyalinda okwabya olumbe ekirulinza ne bwe mande somwana wa lunaku lumu baabya olumbe lwa kitaawe ng'ategeera era tebalina bye bamulimba nti bwe twali twabya olumbe lwa kitaawo baakuba akapolotika ako mwekibagabanyanga omuto tategeera ki ensonga era bwe nfa kati buli mwana wange kyasooka okukola kwe kugyamu engatto oba kyoyagala nambulu ebyo bitwagala ebyo olutuuka wange bamusiba amafuvu ng'otuula ku mulambe wali mu mbirizi ennaku ezo lwaki ennaku nnyo ati siina kimpa kusagenda magombe sikiina emmere abantu bangi sinnafa baalidde bakitwale nga bwe nfudde nga bamala kulya bajje wano oyakuga nti bonna abalya balya kufa kwange nedda goyakuga nti bonna abalya balya kukufa kwange bamale okulya bategedde tetulina mmere naye omulambo weeguli mumale okulya mujje mwebake enkeera mudde mufumbe mulye mudde bwali bawa obusobozi bali batudde ku mabbali mu mbirizi gw'omulamu bange bonna omuntu abaawo kufuka teri kuvaawo era woviirawo nga mmanyi waliwo bemmanyi nti be bateeka okukola ku by'okuziika ekyokugeza kufumba mmere era abantu basobola okwerondamu
era bwe bayitayo omu bamugamba sepiti ngaddayo so sikunoonya bamulekwa nga bamantadde kimanyi agenze Manchester ezannya aseno bwe bakubikirira okwatira engatto mu ngalo nebwe bannakasero ngukiri mu mmotoka n'ogirinnya nga tolinanga tolinanga tonga toyambadde nga tukitanga afudde ombika kuva wamu simakakali bobanga olutu abaana badde ab'omulembe guno ogwa doti fomu yazaala mwana kigolan era bamuzaale mutumalinnya kig nadda banimbuulidde nti abaana ba doti fomu balala n'ababa abamagalaaatugamba nti obulamu bwa primitive oba conservative buli obwedda owaliwo omulembe guno ala dolikomaani yeetaaya nasigala olaba ki ekyakyuka entegeera y'ekintu ku speed abantu bangi balowooza nti ensi yakyuka bantu be bakyuka be bagikyusa naye tewaliyo kyaliwo kyali kikyuse batandika okgenda mu nsonga atodo kiba kyakyukabwoba gogenda mu nsonga ntegeera byakyuka naye bwoba togenda kali okutuuka kwabyo byoyogera nze mba sibimanyi genda okikuloyo okay. Ndowooza kiwedde ekibadde tulina okubateeka tufuna muze abadde akyatunyonyola njagala mu biseera ebyokumuziika ebyo abadde akyatunyonyola kubanga ebintu ndaba bikakali batandika okunzinga saawa munaana zonna banzinga embugo ziri kikumi tenzaa kunzinga akakuma katwala obudde buwanvu akakuma kwaza tubeeke bazinga eno ebbali neenwebati akati era wakati mufunzinga njagala omuntu asoma bubaka binkwatako tewali munnabyabufuzi yenna tewali munnaddiini yenna tewali mukwano gwange yenna ayogera ku kufa kwange munnabyabufuzi agenda kwogera ngeri gy'okulaakulanyiza ekitundu sikulaakulanyiza kitundu neekulaakulanyiza nze kabamika abasulawa okulaakulanya ekitundu nga wazimba bantu ne basulawo naye nze yazimba wensulawo n'abaana olwo mba nkulaakulanyiza kitundu neekulaakulanya nzenze omubuulizi oba omunaddiini ajja okuba ate ng'ategeeza abantu omukama katonda ebbanga lyakukuumye obaddewo anti ate nabo badde bandaba tebandeese buleesi nti mbadde embeera eri ne munaddiini yaabanyo entono gye tubadde amazeyo emyaka ana nkulidde ku naani atagimanyi nti gyennina kuddeyo saawa kumi ze basoma obubaka ebinkwatako si bingi kuba saasoma sirina obbi ebintu byabataasoma byangu yalonda kase n'azimba wano babigwalesa abaana bwe bati n'emyaka bwegiate busoma omuntu terigamba nti ono abadde wa mukwano simanyi omwana ayogere ku lw'abaanasinza mufuna mulyerondako asobole okusoma obulungi oluganda ngeetaaga naye tebalina kusoma ga muko galeese muwenda twebaza omuko gundi miliyoni bbiri zituuse nedda twebaza omuko amabugo gatuuse webale otuziikirako naawe kenyini wali owasiza ku mukyalo oba tonawasi tuwasa mu maka agalimu abaka ab'enjawulo omuko naleeta miliyoni bbiri nga gwekituufu bafunye zikutwala nakubakubagiza bagamba bugambi kati buli basoma amabugo gano gawewula omwavu yeesika ate nga tetulina basajja bagaga betwazadde banawasa baana baffe akati ndabagambe nti abako mwenna buli alina kyatodde atulinyidde musayi yeebale nnyo yeebali eddala waite wiiki bbiri muwandikire owo obukadde obubiri neyatambuza ebigere mu buwandiike naye kyabulalu nnyo era nze nkigamba n'abaana bange ensiisira yabako egenda kubeera eki nebabagabulya teri kukwata mukono yaze n'ebisowaani ebyeru n'oli ono mutagenda asaba oli ennyama tata maama guni mpayo ku kanyama mpe kubajje temamanya lumbe maze emyaka kumi neta so nga mbeera yemukola ki tinze olwokuba nabonaabona nnyo manye obwavu omwavu tabangako nakirungi mufe kyokuwunya akawoowaayo wawunya luso
Omwavu musoko okutesa atabula lukiiko. Omwavu bw'asanga mukamwana we atomera mutomere, mukabadde antomedde abatava mu kkubo. Kati ate omugagga aba wagwiso. Mpaka hafunye egwiso lya taata nja kunywa kasukaali. Naye ye omwavu atomera bano fumbirwa ku kyalo kuno. Mukabadde antomedde. Ye omwavu atomera buki? Omugagga ye aba wagwiso. Mpaka musajja oyo awunya akawo. Omukadde omwavu ali abaana. Era we yanguwa okwabo yajja kulya. Ali mumuluka abajjajja, sirika jjajja jagula kabalagala. Nze obwavu mmanyi gye buluma, bw'ogenda gye bagabulira ng'oli mwavu gw'oba tabula engabula. Bw'ogenda ng'oli mugagga baga mukulu gwe tonafuna kakulya obwedda, bakuwe basinze eki? Olwo gwe totabula. Nze obwavu mbumanyi buluma okusinga sirimu. Kuba bwannumako. Mbumanyi siri mugagga, naye siriko ate kw'ogwo mutendera. Okay. Sawa biri okuba ku sawa munana banzika paka 10 we bazinga eno kye kiri yombali gwe gulimo kugunda sonda nya olaba kafero ziri nya zo kazi sawa biri zo nawe bakubala bakuba lumulwe kasta banfulumya bakubolo lweru sirika lweru eddamu lweru sirika lweru eddamu okukaba bakabe bayino okunkabira mbade se basuza bache kacha bakaba bola bayino kaba abana baina kukali ya bala sibavunana nemba November dendis nemba suza nemba bwelera nemba janja gotoko aba bubani wandi tubate nandi bachi wamma baina kukali oyino kunkabire nakwezi nya nena kwenyoze nyumiriza mukwali kuolesebwa kubanga abantu amalina kubiri echi abana bange sagala mwana ye kwa senti teyanzi kana papo oyina abali mtala wa mayani sina owadde nogo wabaganda neba inzo okusoka okunonya transport omanye ebintu bya sente bino bilala zinalaba kwa omusajja yakulako fvyala 10 olunako sijja mwogera kuba amanyiddwa Uganda yonna naye nate namulaba kwa mu taxi nga zo okuziika n'abazizi yakulako emmotoka fvyala isuzu emmotoka 10 olunako olwo mu mwaka gwa 2016 biri kumi kaluka biri kumi na gumu kabiri gumu naye mu biri kumi na gumu nga wayise emyaka 10 yagira mu takisi y'abaziisi kati nze olw'okuba ebyokufa ebyesente mbimanyi nze mmanyi abantu bangi baali tebamanyi nti nsobola okulya nenzekuga batwasibiranga feni niwe mbanga nsobola okulya nenfisaawo kati kitegeeza ti nti ebintu byensi ekintu esaawo ennaku nnyo omwana bw'aba anoonya transport amunoonyeza mu nnaku nnyoka satu olw'okunajja nakiteekawo mu ngeri ya byanfuna tulina abantu baffe kati nze nnyo wano omwana wange yabula n'agenda bwe yagenda n'afuna olubuto ne gye yalufuna waali si we watuufu nga teri buyambi era nakeera atudde ku lubalaza era ne mugamba wano bawulize we bakuzaala eri obaddeyo bugenyi namujjanjaba naye yamala wano emyezi gyalinga 8 saalabako musajja aleeta wadde kkoota ya sukaali nga bwe mundeetedde omugaati wadde kkoota bweti kati gwe kubyamu omuntu atasobola nakulabirira lubuto lwafunisizza mwana we era namugamba nga balo baakunona temuninda ayinza okunsaba transport nangeyinzaogaataata tuzze naye zikuzzayo tetuyina nabamutwala si naye nga tomuvunaana ate muvunaana musango ki omusajja anti ngaoli muvunaana nti ki ate oba otegedde mwana wange yetamuyinaako luganda nze bwenzaala mulala yalina omwagala kati awo muvunaana nti yamwagadde nga nze nina omwagala mu biseera by'okufa ku kibanja kye kuno wawo otayagala bantu basaalimbire oba okulinnyalinnya tewali kuba tewali kiyinza kunsinga bbeeyi ebitoogo ne bandibadde babitemisi tebiyinza kwenkana nze yabisimba kati gw'obadde oyogera ku ky'ovunaana abaana abantu abavunaana abako baabwe baba nabo tebamanyi kye baliko nze neeyimiryako abavubuka bana nga babakutte n'omwana wange bana nga bamaze naye emyezi ena bamutwala ne bamuta ne babeera naye era nze nagamba poliisi nibagamba kati muŋŋamba nvunaane bali abadde baliisa omwana wange kati ate mmwe ng'omuwala bamukwana ne bamutwala nga bamusuza mu muzigo era ng'abawala bano abeera lusa naye wa poliisi yangamba mugguleko omusano ne mubuuza ogw'okuliisa omwana wange emyezi ena oba ogw'okumulabira oba ogw'omuwa essanyu erimwerabizeewaako
bayali ali kasana mileage atali kigala atali muzibe atagerera kulyato lya musomesa yali abuzi kuze nina kweli ese bomuze yinze bale manyinti wakao tibe makulirawo okwema kulirawo ngoba okibi nayo kwana osse musanga astoba ngatewejira lugavu manyi buli atayina luganda wana ina kuluno onya wana Ato mungu na inakuwa nao bawala. Kade mbanyi, wano tukama lage maafurira huu. Anji jemanyi, ata ina Luganda wano. Kuna kuma ata ina Luganda wano. Baba unuonya, inakuwa nao bawala. Baba wano kwekwa njizo wawo. Kakati bobanga ato golo Luganda toruagala, chitegeza. Nawe je wawasa wawasa banyoko. Wato wasa go inako chika. Umala mufuna no muwasa ngatomina akojika ekikachi kine chikwega tako nti oyo muko okay muzeyi toyagala kusitoyagala tugenda musinzi zoliona okay. Kakati abana bo wabera bagenze yo chikujja koche sina che chinzako naye bakulembeze chiganti bagenda kusaba nesi nabagamba nze sikugana genda kusaba naye bintawanya bibi bisatu amatoke enyama no muchere singo saba no dane chimuke sina buzi Mechi etabu wele kugenda sabano danga la insa. Ok. Mzei, naku lo kuzika, wama ze kuzika. Abantu ya gala babede wano kumali naku mbeka babede. Yomulu ya gala lo agenda. Yomulu ya gala kubeza beza. Msagala. Msagala, babede au, batabede au, sina buzivu. Granze nabana wani nabagamba. Okwe walo balo lomia na zimba wabakarima. Kuganda alite twali mabijanti ali muzimu gukulosa era wano tibaina kibalima useminti ate mizimu jisitukira kubana bo tajirima nacho bolanze nabana bansina nechi mwana gwemvunana wadde gwemanja zo mwana muwasukuru fizi ngamaize sente ezisembeyo okubantu wejiri sewole na mwana sukuru fizi simweka yida chokolati chovola anti bo soma bo yitoyita bo toyita gokolati gomanyi Kiranze sukuwa mwana antite ya jisesi mvunana. Aha. Kira sina mwana wangari wano. Ngabu omutuwa labu embasa angalutalo. Ok. Chivu labanga. Wanogena kuteka wenziji. Lady Dinisa. Yaliwa madinisa abili. Madinisa abili. Wagulugari yana. Ne wagulugari teka madinisa mbala. Kwa ya mfechi. Kazi mbani nafadda. Nesa agala chivu. Wadu wangira gawa. Yagala mfechi ziyo. Ngade mbani nafadda. Hehehe. So, wabula ba sete meko wakula ba ababali dizi baba kugamba sete meko. Tewali ambali dida. Wakati bomba yangu sio. Wana shape. Muzimba bubuli da. Ila wewe wala kanyo muzimbi okuwa mateka ngasi yenini sente. Nanju. Ila si yenini ndo age. Kuba ajizimba na mare miaka 3 tazze muka yazimba byoto yagala. Kati omuntu yenini go banga weguya. Yajanga ne plani. Ngate ne pulani ilike ibikola nga kwaddo omusenyu broker na mayinja no cementi nebo banga bibyo eranze sinza kuyita muntu nti mbalirira erapo oligamba abantu ne bali babalanjo bali nafundi langa babaze bifu kati ebula yo sente meka kali no kugu nazo sizimanyi bajukira wakate kamwana mukama anti jukira nagula mabozi tezili awo nti ana mwemu nagula mabozi agendo sibwako yonna Naba nengogo sefu. Haa, ngogo zaapu liku njune. Madinga nengogo nazo. Haa. Na ye jakuba hake ngogo. Ayono kakupa plasta wa kanyirize. Haa, tiba yena jukuba plasta wa yena jisi wa mabo. Eyo, inabo yebati. Waka wangu. So kati nyezi kule tozi manyi. Sizi manyi nwa nsonga. Mchaa ya karabi inji. Ogame kutuka mu December. Ngachi wede. Jakube wede ranja bayita. Mujie mujirabe ngate. Nugansi nga mfili dewa no na yate nga nebo fila osisa wala kuzika. Toli wabanga. Kalo kame kusaliza. Sa wala kusuka wano. Kulaka nane si yange Uganda. Olugendo la pozi nsodo kwa tega nutambula. Gina kujia nsalirwe. Neba nage. Kali kulaka nane si yange Uganda. Takumira pera kumkumire. Tamudene timu ebadene nenyo. Tamudene Simon Peter Sabakachi. Mutila nyo kwa tabumula wa kumkutu kwa angibu nunguwa Uganda biogere. Wamu manyinga yanga zonto, tubeera naye era nga tukwa naye kumukuto ogwa radio, da radio Simba. Ntambudene Michael Martin Chigongo, msaji ona asuma mauli yeku radio Simba, era naye tutambudene naye. Mugeza kwa tatukukunga njirize mbo uzene, so kwa tenge vayo, ngapo ino kwa tenge vayo. Habari kumukuto kwa Uganda vyogere, mwebali njomu mwebali dedala, makubi lizo subscribinga, okusharingo, commentinga, sakono kumunyisa njiri ya Uganda vyogere. Tupade ne mzei Magala.
This is not a diversion. Si diversion bawula tukuletedde ekintu ekyo sokwate nga olaba n'owuniikiriza ebigambo bibadde biwanvu. Every question ayina answer yayo. Quick one. Ali sharp, mwongezaako okubate ng'otegeera ky'agamba. Ajjama jim. Nawe kitagasa osobokireka is okay. Teyagenda ku somero. Naye ayanukula ebibuzo n'okusinga abalina degree. Yes, teyagenda ku somero naye ebibuzo bye answers ziri kumpi awo ate nga gyakuddamu olaba ng'eri wate okubate ng'eddibwamu. So, lwa katona nsi yange Uganda atakumira mpira ku nkumi ngenda ku mu December twesabire nga bwe nesabira so kwa tega tudawo wano ngetere de ebayene gwe nesaliza munango no tusonyi wale tibali kuzikao ya bangabi kala kume subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.